mbadde ndiko mu studio enfune simu awo Nsamba akoze eki afudde ne bagaa tekisoboka nesooka nkuba ku simu ye ngayo teriiko nekubira seeku yalandaba ntegedde ekyongamba Nsamba akoze eki Nsamba afudde koze tekisoboka ani anjizeko jja wange deriiti bwatyo ebigambo byenakozesezza mungeri twabadde nabo mungeri y'olwali nga ndowooza tekinnaba nakola ki kakasibwa paka tukakasizza nekubira muliiki awo mukoddomi wange mugaa muliiki Nsamba kituufu afudde nagamba Nsamba akoze eki afudde bakungubazi bannaye ebisobola okututta mu nsi bingi zinange omukulu bw'abadde ayogera wano ebifuddemu ew'omusawo z'omu kubayambye omutima okukakkana kuba ekituufu omutima mbadde nange gujjudde ebibuuzo biki bingi naye okusinziira ku mukulu kyannyonnyodde zikakkanye naye nga nze obubaka bwange eri abantu ffenna tutwalenga obudde okusobola okwekebezangako nze ndi omu ku abo abatatwala ki bulamu mu mbeeri y'okusaaga olw'ensonga na blackingako out sukaali naye nali simanyi nti sukaali mukola ki mulina nagenda okulanga sikyala simanyi kiri ku nsi bagenda okunkebera ngenda okudda engulu nga ndi mu ddwaliro wa dokita wange dokita Kasirye ngangamba sukaali wamugjawa nali nfudde nga sikola ki nga simanyi kale twekebezenga waliwo obulwadde obulala obutera okwabya omutima ne bagamba yabisa omutima pressure emusse waliwo obulwadde bayita cholesterol cholesterol ge masava ag'omusaayi amasava ago gava nnyo ku bitulya binyeebwa masava ago biki biki olinayo cholesterol enaku ezo abadde antutte nga nze nkanya jimu njagala kuba fiti jimu paka omusawo omukulu yangambye nti bwana misa nti omutwe gwo ogukuluma ogutasirika badde nsaba nkebereko ku cholesterol kozi nga mbeera mu jimu amasavu gavaawa nanga cholesterol masavu ga musaayi si ga mu nnyama nsaba nkole ki yagenda okukebera nga mbula ku katono okwabika n'ateeka ku ddagala cholesterol batera okumusa ku ddagala erisooka libali bili amyezi esatu omutwene gulyoka gulekera awo okunnuma naye nze ebadde mpoza jimu nga nkeera nakati ebadde nva naye bannange buli lw'owulira akakoonako naddala ffe abayingidde ana era mbadde ngamba ono munnange kasita oyingira ana buli kimu kiba kikola ki kiba kisembedde buli akakoonako bakakumyansiza mu viivi genda obuze omusawo kaki kano kuba ennaku zino bye tulya si birungi embeera gye tulimu si nnungi kyemanyi kojja wange mukama yamusonyiye edda ebibi bye n'ebyamusobako kuba tabadde musajja mubi abadde muntu muto ayagala ennyo omulimu gwe alemera ku kituufu nze badde mumanyi ng'alemera ku kituufu bwe kiba kituufu akiremerako ne bwe kiba kikyamu akiremerako n'akigoberera bwakizuula nti kikyamu olwo n'alyoka akola ki n'alyoka akivaako kale tumwebaze ebyo byasobodde okukola ebimulemeredde mukama amusonyiwe ng'omuzira w'obulamu kubanga ffe eri mu ddiini eyaffe tugamba nti amaze eki emirimu gye alwanya oki olutalo lwe muntu bwawangula bamukubirako mu ngalo tukubira Nsamba mu ngalo tukitwale kyawanguka tumwongere obugalo obw'amaanyi Nsamba mukama akuumuze mirembe nja kusaba muganda wange ono ku lw'abategesi b'ebivuulu omwami balunywa naye abaweyo akagambo kamubi nenziza papa isa Ssemakula ina bilahi walina ilahi mirayu nze Nsamba bisesa wokebera essimu ya Nsamba ababadde naye eggulo mimu essimu yange ku ssaawa satu n'ekitundu yankubidde naye nabadde ngenda eyo mabamba naye abalunywa nabadde nkwagala nina akantu kenjagala twogereko
nsonga zino eziri mu kutambula wabaddeyo ebintu ebitaddemuli byabapromota nemugamba naye ndi wala era naye sirinamu sente nemugamba bwenkoma ogenda kukola ki ngenda kula batwogere kakati twabadde meeting ya executive yabapromota popopo wali sawa kumi nalineketi esimu lijja ku simu yange ulina ngamba owaali uluwa koze eri popopo nangamba Nsamba kuza atya naye be nabadde nabo wabaddewo kabanda kaliko omwami kabanda olwo ne kavuma nemugamba akoze ensobi nkoze ensobi eddiini gyensoma ekyo ekibuuzo tekibuuza nemba baba afudde inna lillahi nangamba naye anukukedde mu motoka gyabadde mu motoka awatu ku poliisi n'anukuka n'akola ki n'afa so ebintu byabadde bingi nnyo nnyo zinasembye okulaba Nsamba 101 yazze kola intaviyu yange nga twogera ku butalo luno eyansanzira mu saluuni nga nsala mpiya netukola intaviyu nemuvuga nemaleka kusheera byekyo kakati ffe nga obusiraamu okufa kya bulijjo wabula tekikkirizikika